Nasalawo okubabuusa nga Mami Fahima Loya Bakadama. Obwaloya saabusomerera naye engeri gye nkolamu ebintu byange ku saidi ya Bakadama kinfuula looya omujjuvu. Ngenda kukuwa obukodiyo bakama baffe lwaki bamanya amaloboozi ge twogedde nga batutrakinga. Ne bamanya ebigambo bye twogedde ate nga twogera lulimi Luganda. Ate ng'Oluganda terulimu mu national language. Ekyo kimu. Obukodyo bwonna nzize nabwo tulokalire. Ekyokubiri, ngenda kukubuulira ky'olina okukola gwe Kadama eyakatuuka mu nnyumba. Naddala mmwe abakola nansingi abajja nga muli muze ku bwa nansi. Tunuulira omulwadde bulwadde ki obumuluma. Era beera mwegendereza singa omulwadde aba ng'alwadde ogani ng'alina bode ogani yonna nga ndwadde weebeereremu. Mami Fahima Loya Bakadama, welcome back to our YouTube channel. Just subscribe and you click on the notification bell so that any video I post you may be able to be notified that your lawyer has posted a new video. Ntusene video yenu raido tulokalire sharingira munno omugambe lawyer atuse mu kizimbe. Mwalimu nyumba, abada agenda kwebaka na atujukira. Tula okalire, kanula amasogo, njazika amatogo. Mwebuza ekibuzo. Why is it that our boss understands the language we speak, yet the language we speak out is not a national language? It is not involved even on the phone. Terulimu. Olulimi Oluganda. Olulimi Oluganda is not a national language. But it is a Ugandan language for Baganda tribal. Obandegere kabulungi. Newankubade, this is the largest language which covers the biggest part of Uganda. Obandegere kabulungi. Mwebuza bakama baffe bamanya batya ebigambo bye twogera. Nakitegeera nti kye kino. Ate nga bo bamanyi Luwarabu. Ate nga tumanyi nti Oluwarabu osobola okukyusa n'olujja mu Luzungu. N'Oluzungu n'oluza mu Luwarabu. Tulokalire. Yino ensonga. Ensonga esooka. Bw'aba yakoze ekintu emisana nga yakikukoze. Kuba tukimanyi bulungi nti ebigambo bye bano abantu bisinga byogerwa mu Luwarabu kuba babyogera mu Luwarabu. Ffe tetubimanyi. Like gawa. Like kubu. Kasa. Oba ntegereka bulungi. Kati singa anajja najjawo ekintu n'akikweka katugambe ekyokulya. Oba ntegereka bulungi. Bw'oba nga muli mu WhatsApp group ng'olipootingira banno mukama wo nga bwe yayogedde okimanyi nti oyogera byennyini byayogedde. Mwalimu kyegendereza. Kubanga emboozi ebeera ekutta akati ekiboozibozi kiba kikutta akati. That excitement ekuleetera okwogera ekigambo kyennyini mukama wo nga bwe yakyogedde. Oba bw'aba yakiggyewo n'akweka ekyokulya, kyennyini ekyokulya kyakwese ky'ogenda okwogera. Ojja kwogera ebigambo nti kimu bibiri bisatu bina oteekeko gaawa. Are we together? Kaakati omukyalo ono olw'okuba yateeka obuuma obutrakinga amaloboozi g'omu nnyumba atrakinga mu kisenge kyo atrakinga essimu yo amaloboozi gonna agafuna gwe by'otamanyi ajja kutegeera nti Kadama ono ali mukunga eyakyennaku z'emisana. Ntegereka bulungi, njagala tutambule mpolampola mutegeere. Buno obukodyo bwonna mbukola okukubuusa kwe Kadama omanye eky'okukola. Omala kootya. Abaali beefuula abagezi baalemererwa, abeefuula abamanyi baalemererwa, abalungi amatobota baalemererwa, ife abanafu, abasiru, ababi, twamazeeko oba twamalako ate tulina ku kontrakiti yakubiri, tutambuza yakubiri. Mukama awewe ekitiibwa. Allah nanyini buyinza awonga ngamba ndi alhamdulillahi rabbil alamin Mama Fahima. Nkwebaza Allah okumpa amagezi ge wampa okubanga nsobola okugagabanyizaako bannange n'ensinga abo abajja ne bannangira buli kadde nti neefuula omugezi bwe bamaze emyaka mukaaga naye nga tetulina kye tubafunako. Gamba Mama Fahima genda mu maaso akakodya ak'okubiri.
Kadama wena alaba video eno, I'm just begging you please, share this video to your friend. Mwebelelemu. We are all having the same blood. The blood, it is red in color. That shows brotherhood. Tuli ba Luganda. Mulekerawo okulyamu bannammwe engwe. Mukama w'omwegendereze nnyo ajja kujja aleeta ekigambo akugambe nti Amina omudde muntu wange akubuze ekigambo akugambe ajja kugamba ajja kikugamba mu lulimi lwe mbu eshimazi munansonyiwa okozesa olulimi olunene ba followers naye nguwa eshimazi kubanga wakutte ekigambo ekyo n'okivuma omwana we ajja kikootinga akitereke ntegereka bulungi bw'anaamala okitereka agenda kukubira mukwano gwe ayina kadaama ye mama Fahima loyaba kadaama oba ntegerekeka amugambe mbuuliza omukozi wo kubanga nyina muyina Uganda nawe oyina muna Uganda amazi kitegeeza ki mu nsonyi okwogera ekigambo kinene bwe kityo ajja kukuyita kadaama gwe owookubiri akubuuze kitegeeza ki bw'onaaba tolina common sense ojja kimugamba obategereka bulungi naye ng'omuntu ayina common sense okaminga out n'omugamba ago mazzi. That is water. Huh? Ntegere kisobulungi? Oba muddemu bw'oti. Omugambe sibimanyi kye bitegeeza. Olw'ensonga nti ffe tuli Bannayuganda naye Bannayuganda tulinamu ennimi ez'enjawulo. Akubadde wali okayegendereza muganda wange. Mama Fahima akuletedde olwaleero. Tuli Bannayuganda naye buli omu ayogera lulimi lwe. Olulimi lwe oyo by'ayogera sibitegeera era sibimanyi. Naye ng'otegedde ky'ayogera. Nti bakozesa baganda baffe naddala bano bannazirwanako abamaze ebbanga mu Buwarabu mwefuula abaakabi. Ne muvuunula ebigambo bya bannammwe bye boogedde nga bageya bakama banna baabwe nga babavuma. N'omuleetera obuzibu munnange aba ali awo nga bamusibiddeko muganda waffe agenda. Yes, amwayikiriya ntegeregesa bulungi gamba mafahimu agenda mumaaso kangende mumaaso tuli fenna agenda kukwata ekigambo ekyo ng'akiwulidde bw'okyogedde akiwandiike mu lulimi lwe. Kubanga yengeri gensomesaamu abantu wano nakubuuza kino kiki nti kaafu nakiwandiika nti kaafu amini nakwata ki nga bwagika nti kaafu pleiti okitegeera n'abiwandiika mu lulimi lwe abeere ng'abisoma ng'abitegeera mu luzungu kaakati yeye ensonga lwaki bakama baffe mugamba nti bakwata olulimi oluganda ne balukyusa ne baluteeka mu Luwarabu nedda si bwe kiri olw'okuba nti nno olulimi oluganda tebalukyusa terukyusibwa bakozesa bannaffe be babavuunulira olulimi olwo oba ne bakola batya nakwata ekigambo najja n'akibuuzira omuntu omulala ekyokubiri bakozesa ba supervisors ku office batya ne bakozesa bani abannanyini office nanyini office naita supervisor nambuuza kino ki bwe kiba nga kisupervisor kiwumba tuutu nga bakiyita batya tekyatuuzibwa ku kitooke kyanna kitembe nakyo nga kivuunula naye bw'abanga yatuuzibwa era nga mulungi ajja kusevinga tulina okusevinga obulamu bwaffe mukozi munno mutwale nti kyabeeyi okuuma obulamu bwe gweta obuteeka mu mannyo ga mpisi ntegerekese bulungi olunaku lw'enkya nkomawo ne part 2
Lwachi mwino okubeera abeegendereza mwe abajjanjaba abalwadde bw'osanga omulwadde mu nnyumba ng'alina ekirwadde ekimuluma noonyereza kirwadde ki ekimuluma otherwise we shall lose our body organs. Ekyokubiri era ngenda kuleeta lwaki nabagambye tuyivuunulire ebiki tuvuunule ebiwandiiko obutagwa mu nsobi. Nze Mami Fahima Lawyer Bakadama. I love you so much. May God bless you. But don't forget to subscribe and to click on the notification bell. Bagala nyo. Hakume atakumira mpeda. Mwela ba mwah.